Asente ze president zeyatuwa zirina omulamwa, zirina kye twazisabira. Ziyinza n'obutamala nti twazisaba ng'omukulembeze tumusaba twagala kuzimba cultural center ey'aba artists, abayimbi n'abazanyi bakatemba. Kwegamba tetwalina estimation ntuufu, n'atugamba kasooka tuwe 4 miliyoni, bwe tunaaba nga construction etandise tuddeyo. So tusuubira okuba nti bwe tunaamala okugula ettaka ne tutandikako kye tutandise, tujja kumuddira tumugambe. Essente oba erimu ebyobufuzi oba teriimu, naye teriyo ssente erumira. Ekikulu nti bwe ziba zizze nga zisobola otukolera ekintu kye tuteesezzaako ekyokuteekawo ekifo, era omufuzi oba ani atuwadde oba alibaako oba alivaako, ffe kigenda kusigala nga gavumenti ya Uganda yeetuwadde. Oyogedde, boogedde ku kya ssente president ze yatuwa. Ssente ezo kantwale omukisa guno okwebaza president ssente ze yatuwadde. Tweyanza, tweyanze, gwadde tezinnajja, naye tumanyi bw'asuubiza atuukiriza. Naye ekiseera kye zijjiddemu sijja gamba nti si kyekituufu oba kyekituufu. Ssente wonna wejjira ewooma era ogikozesa kyoyagala ogikozesa, naye nze nsuubira nti olw'okuba tuli mu kaseera nga bw'omanyi, era kaseera ke tulimu ka 2016, osanga nakyo mwekiri, naye sijja kyogerako nnyo. Nze kyenja okugamba nti nebaza bwebaza pulezidenti okutuwa ssente ezo, era nze kyensaba zigende ku kintu kyennyini ekinayamba ba artists mu ggwanga.